abaddewo wali Fransa yankubidde jambo nga tanaba kufa. Ejambo wali waggulu nga amanya ampita katabaza abudu. Fransa yankubidde jambo wali nga tanaba kufa era ne muddamu n'ampitako. Yabadde yakampitako bwati na emabega ne wajjo wa boda boda nga alina bbaaga wano. Najjayo bbaaga, najjayo emmundu n'agikooki ng'anaanaba. Ne ŋŋamba abaabaddewo awo, ye omuntu alina emmundu nga tali muleeya, tali mu yunifoomu. Asa neesigala nga mugoberera bwenti, nga mugobereza amaaso ne mugobereza amaaso okutuusa we yatuusa awo awali omwala. Twansa n'abanga alinnyamu katono, bwe yalinnyeemu katono n'owa bodaboda n'ayimiriramu. Bwe yasimbudde n'asimbula, bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako. Mu kuyitako bbosa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira. Bwe yamutunuulidde ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasi asatu. Ne nkuba enduulu ne ŋŋamba nange basse bbosa ne nsimbula piki ne ngoba omusajja omujja awo ne tutuuka. Nabadde nkyagoba ne munnange omulala n'anneeyungako. Ne tugoba omusajja n'atuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati. Bwe yantunuulidde n'azzaayo emmundu n'agisiba mu bbaaga n'asimbula piki. Bwe yasimbudde piki ne mugoba ne mulemerako n'atuuka eri ewansi bambi. Bwe yatuuse ewansi bambi n'akkirira. Bwe yakkiridde ne mulemerako ne tumulemerako n'atuuka ku luli oluguudo lwe bakola. N'aggyayo emmundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati. Ne nsigala nga nkyajja. Bwe namutuuse n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi nze ne munnange mukisa. Emmundu n'emusimattuka n'egwa mu mandigaadi mu mpagi. Bwe yagudde mu mpagi ne mugwira ne mukwata mu bulago nange n'ankwata. N'alwana yadde mwana muto myaka nga 19-20. Naye ng'ayina training ze namusinzizza maanyi. Naye yabadde ne training nga y'amaanyi nnyo. Ekyandeetedde ekyogoba omuntu w'emmundu nga siina mmundu bosa mukwano gwange yandabirira mu COVID. Kati bwe nalabye nga bamumaze omukuba amasasi nadde sina kyakukola. Nange ne neewaayo oba nfa nkole ki? Nfe. Naye ekintu kye yankolera mu COVID kyansingira n'abantu ab'enganda zange abaani kuba yasobola okumbeererawo. Kati nange bwe buvumu bwe namugobye era bwe namaze okukwata oyo omusajja nalaajanye nnyo era abantu baabaddewo. Temumutta. Tumuleke tufune information. Abantu ne bagamba twakoowa. Kasita ayina ekizibiti kya mundu ate omuntu gwa seffe naffe na tumukola ki? Tumumanyi. Bw'abasse omuntu naffe katumutte. Ne ndaajana nnyo era oyo omusajja yasigaddemu akalamu. Obuvumu bwona baavudde kunze nti n'ebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta. Naye ng'abantu ekyokkola tebakola ki? Tebakirina. Then ne munnange omulala ne bagoba oli eyo baamutuuseko ne bamutta. Naye ono nalwanye nnyo nga tebamutta. Y'ensonga lwaki olaba yasigaddemu akalamu ne poliisi we yajjidde. Ddala kubanze namulabidde ddala okuviira ddala wano wennyini. We yasigaddemu akalamu ye yasse. Yamukubye amasasi asatu nga ndaba. Bwenti era ne mundu yagikookinze wali nga ndaba. So bwe kityo yabadde talina kyayogera kubanza oyo gwe nakute teyabadde na simu teyabadde na kintu kyonna era bwe namaze omufunza olw'amaanyi ge nabadde nawo kuba yabadde ne training y'amaanyi. Bwe yankutte mu bulago yabadde ne training y'amaanyi. Ne bwe namaze omufunza ng'akomawo akwate emmundu n'ategeera nti emmundu ageegabadde amaanyi ge n'agivaako era talina kye yazzeemu kwogera mpaka.